awangale aibeni ikozi bazitando nenda kuna buso to mazo kwata ko besoma abantu ana ngobudde tutuyina etusooka tugenda mu solo bikola takati tugende bana kazi gite kinge gwende gite kazi gite ki wende ingira baba tugenda kutanga Bozo sikarule. Seka bozo. Bako china. Inasangano uzarangiza w'ekitiibwa abasimba babeera musikulabanga ekikawa kivaamu okutaka buli luddawo Uganda si yamu abafuuka kati embati yamu nga tumanyi mutaka gye omutaka yange owakasolya olaba minisita mwagala nnyo ono gunula abafik family okujjako ku layini era lwonoogitereeza ajja kubankufa bano be baani bombyetedde Moses okolanga muyambi wa mukulosa ane jatongo kiduwediraki baba tubayita tutya mu abenki tuba tumwogerako tubayita tutya mu Buganda omulembe kabaka yaguwaana oli muvubuka oba oli mukadde kakati tubayita tutya bwe bajjajja ba Buganda betubayita abenki ate ono yani mamba gamonga naye kutaka tolinyayo kirere ate ono yani katubara yange weddereza kuva musakabaka Daudi Chwa oli ate ono gwe osomawa wanje Kairos diriruda wedira ki ono mwana wo mutowo okay saizo okula wala ogesira musiza
Akati owekitiibwa Robert Sserwanga, minisita w'abavubuka, minisita w'emizannyo, minisita w'ebitone by'arts. Minisita wammwe bali bavubuka naye tukola nabo wano. Omanya abamu balowooza nti mu Bulange waliwo bazee. Tulina bato beereere. Kale nsanyuse nnyo okubalaba ate mwebale n'okukwata obwo. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. Minisita abatwala kamuwa omuzindaalo amanyi bayimbi bano sibawa kantu kakola speech Gracias.
batya ng'amaanyi nasobola okukola omulimu gw'omuziki. Kawange birimulemera yateekateeka fresh band group alina muziki alina kiwalire omuziki nakola atya nasobola omulimu obulungi ennyo noli kusobola okufulanamu ayimbye Coca-Cola ayimbye Mozambiki ayimbye lwaki olwekyo gw'omuziki amukulemera bulungi nnyo era balina kanyekakengeri Joseph yakola mukulu okusobola okutandika omulimu n'okutambula olwekyo ali wano okwoza okutanayo n'okubira olwayise vuuka ddala era muzikiko olumama nesinagolumuluyakasika nakambulako okujibaza ez'amaanyi kyalikiwa ddala bulungi afuetusimude olabakindi naye nakimanakyo webatendera kubanga mawange bwebatuwoloza obuyini n'obuyiyemu bwonna n'omulimu bagemanyagananyuma bagemanyagananoyo familyimangotaletikwezi tukwebaza nekomamesa otokugamulitukukuwa saawa eziki sobola okubanga nti twefanayo awulira bulungi kubanga azze okukoza